togera nga maaso gano mukama njagala ssente olwaleero mukama ojja nyamba mpe ssente era mukama nkwegayiridde bw'oba ozireeta kozesa kagugube yabazireeta mukwate ku mutima alooze aleme kulooza kintu kirala kyonna ate oyo si Katonda saba ssente ani gwe ziteekwa okuyitamu okutuukako ekyo kirekere mukama kyovulaba nga abamu mutabuka emitwe kubanga oyagala kufumbirwa naye ate n'amannya gennyini ogagamba Katonda mukama oba oleeta leeta matini oyo mukama goba oleetera ddala mukama leeta matini mukama kubanga era ne bwe mba neebase gwendoota mukama matini goba okwatako munyola omutwe omunyola ensingo omunyola okutu omunyola eriiso aleme kulaba walala wonna mujja kumenyeka emitima gya bwereeri Katonda lwo lwatunulira matini ng'asigazayo emyezi 6 okufa ate nga takwagaliza bwannamwandu wangi n'atamukuwa nga tayagala ofuuke nnamwandu bw'oba osaba bufumbo toteekako mannya gamba mukama leeta omuntu wangi gwe wantegekera gonjagaliza ani awulira ngambeko nti amiina naye bw'onooteekako amannya ojja kwabika omutima gwa bwereere kubanga bamumanyi n'okubafookasingako naye nga gwofookasingako ate mufumbo naye nga wakuba mukazi we tasabira wano ate gwe n'otandika omumuloota n'omuloota waliyo babulaaza abazibu tebaagala kujja wano ne bakyala baabwe kubanga baagala okusigala nga bakubaganya basisita aga okutambula nga akaluba naye ng'eka ayina omuntu abamu babikola lwabigendererwa ayagala kulya chips ne chicken ez'abawala kyava ayagala okujja ne mukyala we enaasigale ng'alina baakuula ng'olinako soda ne keeki awo olinamu eza soda ne keeki n'ozisikayo ng'olwana ogulira libulaaza li dentist eryagala okuula ogenda obitegera ndi mufumbo nga yakakulya miliyoni 1.5 ze wali okozesa ate bw'omala n'oyomba noga naye mukama talimba nga nze yamundaga naye mu kiroto yamundaga nga tutambula ffenda nga n'eŋŋoma evuga kati awo kyekyakyuka si yamukulaga tamukulaganga gye wakoma omutunuulira n'omulowoozaako wafuna kye bayita obsession nevaamu ebirooto n'otandika omulaba ng'omukutte kwana ku nayibu omugambe nti otegedde mukooneko gwe omulinaanye mukwate mu mutwe muge nti otegedde n'olwekyo mubufunze Katonda tomulagirira bwakuyita saba busabe kyoyagala naye tomulagirira bw'aba ayita ng'akireeta kubanga essaawa yonna ayita ewalala gambako nti amiina gwerowooza ku Sadraki Mesaki ne Abedunego bwe kibanga essaala yaabwe yonna yali eri mukama Nebukadineza enkuzi mubule mukama Nebukadineza kwolwo olunaku azimba omukono ng'agenda okukuma omuliro mukama leka alwale ekiddukano aleme na kulabikako mukama enkuzi babule enkuba etonye okay kati byonna nga bwe wabisabye tewali kibaddewo kitegeeza takyakoze sikyabawulira kitegeeza mukama takyakoze agenda kukola lwakuba tagenda kukolera ddala nga gwe bwabadde oyagala naye ng'agenda kukola agenda kukola atya mulinde muwe time mugambe ni mukama okwagala kuleka kukolebwe kikole nga bw'okyetaaga let your will be done Katonda agenda kusurprisinga waliwo lwatajjaawo muliro yoli eyo waliwo mukama Katonda lwatajjaawo muliro naye n'agumalamu amaanyi waliwo lwatajjaawo muliro naye gwe n'akwambaza fireproof ey'omuggulu n'oguyingiramu nga gwe tegukyakwokya abalala nga gubookya naye nga gwe tegukyakwokya waliwo lwatajjaawo mazzi n'ayuzaamu mayuze
Katonda agamba Falaawo golola omuggo n'agolola. Naawe golola ndabe. Golola omukono gwo Musa. Katonda agamba Musa golola omukono gwo. Gamba n'agolola. N'akola atya? Namuga golola omukono gwo oyawulemu ennyanja eyo. Oyinayo ennyanja eyeetaaga okwawula. Golola omukono gwo oyawulemu ennyanja eyo. Oyinayo ennyanja ng'ate n'amaato agayitawo togalina, ng'ate emabega Falaawo akugoba, ng'ate ku kkono waliyo olusozi, ne ku ddyo nga waliyo olusozi, ng'olinga akomye. Tonnakoma kubanga eddoboozi likugamba golola omukono gwo oyawulemu ennyanja eyo. Gamba nti njawula. Awe watabadde ekkubo wagendewo ekkubo mu linnya erya Yesu. Lwaki? Kubanga Katonda waffe ye Katonda atema ekkubo ewatali kkubo. Ani awulira agambeko nti amiina. Wandyagadde okumanya lwaki Katonda akikola? Kyengenda okulaga tugende. Kankulaga ekyo. Olw'ekumi lugambye. Era imusa omukono gwo. Ogolola omukono gwo ku nnyanja ogyawulemu. Kama ngenda gyawulamu. Yogera n'amaanyi ngenda ogyawulamu. Si lwa maanyi, si lwa buyinza, naye lwa kwagala kwa Katonda na mukono gwa Mukama na maanyi ga Mukama. N'abaana ba Isirayiri baligenda wakati mu nnyanja kyokka ng'ate bali ku lukalu. Baligenda wakati mu nnyanja ku lukalu. Naye bannange ebintu bino bannange. Baligenda wakati w'ennyanja ku lukalu. Wakati w'ennyanja naye ate si kyabawulira. Wakati w'ennyanja naye ate wakati w'ennyanja ate wabeerayo olukalu. Ddala. Nga wakati wa nnyanja naye nga ate waliyo olukalu. Ng'ani alutaddeyo? Mukama. Wakati wa nnyanja naye nga ate waliyo olukalu. Olw'ekumi nange raba nze ndikakanyaza emitima Abamisiri. Balikola batya? Baliyingira okubagoberera. Gamba nti koogere nkawulira gandi baliyingira okukola batya? Oyinayo abagoberera nga balabika nga bakusemberedde. Sookoleko okutya. Katonda akirinamu omukono. Katonda akirinamu ki? Omukono. Bali bagoberera. Katonda akirinamu omukono. Katonda akirinamu interest. Ayagala bagoberere. Oyinayo ebintu ng'obadde omanyi wakiwangula dda naye ng'ennaku zino ate olaba ng'ekyattuse. Ate nga kiringa ekyattuse ate nga wakiwangula dda. Okinayo kyali kikubaddeko. Waliwo Katonda lwakikkiriza kibeere bwe kityo kikugoberere. Ate nga gobadde omanyi wakiwangula dda n'otunula emabega oti ng'ate kizze. Obulwadde bwe bagamba nti wabuwona ate bagenda okukebera ate nga mwebuli. Ate nga obadde omanyi wabuwona. Ekizibu ky'obadde omanyi nga wawangula ate ogenda okulaba nga kisembedde. Sookoleko okutya. Katonda teyafudde, tannavaawo, akyali mulamu. Waliwo kyayagala okukola. Waliwo kyayagala okukola. Muwe chance Mukama Katonda akikole. Nange raba nze ndikakanyaza emitima gy'Abamisiri. Baliyingira okubagoberera
nange ndyefunira ekitiibwa ku Falaawo ne ku ggye lye lyonna ne ku magaali ge gonna ne ku bantu be bonna abeebagala embalaasi. Ani oyo? Ani alyefunira ekitiibwa? Nange laba ndibakakanyaza emitima, baliyingira okubagoberera, nange ndyefunira ekitiibwa. Olw'ekkumi n'omunaana lugamba Abamisiri balimanya nga nze Mukama bwe ndimala okwefunira ekitiibwa ku Falaawo ne ku magaali ge gonna ne ku bantu be bonna abeebagala embalaasi. Zaani ezo z'okuba? Omanyi nze bino binnyumira nnyo buli lwe mbisoma, binnyamba okutegeera olugendo lw'obulokozi. Bw'oba tosobola kutegeera bino n'endagaano empya tosobola gitegeera. Nga tosobola kutegeera bino tosobola kutegeera ndagaano mpya, kubanga bino byolaba bino kye kifaananyi ekijjirayo ddala obulokozi bwonna nga bwe bwategekebwa, kibayita salvation plan, nga bw'okiraba mu ndagaano empya ne mu nkadde bwe kito bwe kyali. Kino ekyali mu ndagaano enkadde kyali kikiikirira kiri ekya Yesu kye yali aleeta. Bino bwe bikulema okutegeera n'ebyendagaano empya tosobola bitegeera. Gambako nti amiina. Kubanga bikulagira ddala ekika ky'olutalo lwe tulwana. Bino bikulagira ddala Falaawo yaani, biragira ddala Omuyisirayiri yaani olwaleero, biragira ddala abagoberera be baani, biragira ddala. Lwaki oyitamu ebyo by'oyita olwaleero? By'oyitamu lwaki oyita awoyita? Falaawo yaani? Pharaoh is that situation that has put you in bondage again. That situation that put you in bondage even in the past. Pharaoh ye embeera eyakuteeka mu busibe, embeera eyakusiba, ekyo ekyakukaabya amaziga, ekyo gamba nti ekyo. Kuba Katonda agambye ngenda kwefunira ekitiibwa ku Falaawo, ngenda kwefunira ekitiibwa ku Falaawo. Falaawo yaliwa? Ekyo ekyakuteeka mu busibe, ekyo ekyakutuntuza, ekyo ekirwadde abasawo kye bagamba mbu kizibu nnyo, ekyo ekikabya amaziga piro n'etoba, ekyo kyayita Falaawo. Ekyo kirooni ekyo ekikwesibyeko Katonda agenda kwefuniramu ekitiibwa. Ekyo kidayimoni ky'obugumba Katonda agenda kyefuniramu ekitiibwa, kubanga ekyo ekikabya amaziga olwaleero enkya kye kigenda okuweesa obujulizi.